light. Yona josinzira okubanga wekumide ku PROJOURN Media TV kugamba bugambi subscribinga onyige nakakade osobolo kubanga ofuna updates genda maso mugwanga. Yes, buchanga bata abantu oba buchanga bajawo lockdown kunsalo salo za Uganda omuli borders omuli airport abayimbi abamu ne ba politician abamu e Uganda babu kila wagulunga janzi olwenso nganti bali baba kumira mu Uganda ateri atambula teri yenyenya na muko ya de na ye omchala amanyidwa nga Spice Diana omchala ono yavayo na postinga ke mabega kaunga alumba South Africa ne tugambo why Spice afulumye kati agenze South Africa kaba kubo muziki bagulire anti yomu kubayimbi abaliko esawa zino wano mugwanga. Na ye omchala Spice Diana weyatuse e South Africa omukwano gw'abantu gw'abadde mungi nnyo na ye nga tasobola kyebeera era weyatuse n'atandika okuba omuziki nga bwanyumirwa era ina timu gye yabadde nayo y'abantu be babadde mu kisenge ne bagambo why kulunaku nga luno ennaku nga zine ennaku enkulu naffe twekubiremu omuziki Spice Diana n'akuba omuziki katagu mukutule era nga mutimu jalimu olaira ddala nti yeka yalinga ataina ako yadde akabiri na yengo mulabira ddala engeri jeefumulamu alagira ddala tumunyigira mutoke nga atuse mbintu ya entertainment. nangi abayimbi beyagadde yadde wabeerawo embeera ey'okuba nti wabaawo okunyiiga wabaawo biki wabaawo entalo naye nga tekigaana kwesanyusaamu tekigaana beera musanyufu tekigaana beera na hype yosegeera so omukyalo ono Spice Diana ye real example owekyo ekintu ye yadde embeera egenda mu maaso oba biki biki abayimbi beetaba beekuba bakola biki omukyalo ono ye yeeyongera okuba omusanyufu era ebintu bya stress tabyesembereza era kyeyabaddeko ne wali e South Africa ng'akuba omuziki mu kisenge ng'akutula banange mchala wuyo kale ku PROJOURN Media TV fetukuwa ebigenda maso mu entertainment industry osobolo kubanga yes nawe otambulamu ne familia yaffe likinga commentinga subscribinga.